enjiri nagitandise dda in advance mugende mubeere ensigo omukisa gwammwe tegumuvunda mubeeko omukisa nga ne bwe baba basuubudde ebintu by'otunda ne bakoppa engeri gy'otambula ne bakoppa engeri gy'oyogera ne bakoppa bizinesi gy'okola Katonda wagawa omukisa tebaguduplicatinga y'ensonga lwaki originalities comes from only God. Mbasabidde omukisa oguli original ogwabasamize guba duplicate. Mbasabidde an original blessing original blessing ebeeko n'erinnya lyo ebeeko n'erinnya lyo. Mazima bangi babeere n'ebintu ebisinganawo obulungi naye nga abantu bagamba nti waliwo omukyala akolera kulina edduuka, waliwo waliwo ennagula, waliwo omutembeeyi gwenjagala wali mu kivu, waliwo omuntu wali gwenjagala. Mazima obeereko okwagala nga naye kennyini weebuuza oba njagaddeko nnyindo naye Mukama nga akuwadde omukisa talina nfaananayo, nga si ye gwe mulungi ennyo naye ng'omusajja afiira ku ggwe, nga si ye gwe mazima eyasoma ennyo naye nga Katonda ng'akuwadde omukisa, mazima nga si gwe amanyi nnyo kubanga taqualifying nga bali qualified. He qualifies the unqualified. Tayita abo basaanira, asanyiza abo batasaanira. Enjiri nagitandise dda mu bigambo bino bye njogera. Mu kulonda Musa yali tamanyi kwogera, bakuyita stammering, yali ananaagira. Musa nga tamanyi kwogera. Mukama n'agamba nti gwe I've decided nsazeewo kulonda gwe. Yali tasaanira. Kabeere Dawudi mazima mu baana taata be yali amanyi nti baana bwe bamubuuzanga ajjayo abaana bo nga Dawudi tamumanyi nga mwana. Imagine naye Mukama gwe yassalawo mwe mwava mazima mwe mwava mu nnyumba ye, mwe mwava kabaka gwe tuvunnamira ffenna. Kristo mwana wa Dawudi, Kristo mwana wa Dawudi. Imagine oba njogere kwani oba ngambe kwani oba njije yani Yusufu bali temwamwagala, baganda bali tebamwagala naye Mukama yali ayagala. So njagala kwogera ku kigambo ekyo bayita okwagala kwa Katonda. Okwagala kwa Katonda kwagala abatasaanira ne kubasaanyiza. Agamba nti akozesa ebisirusiru by'ensi n'akwasa ensonyi ebyeyita ebigesigesi, era akozesa ebinafu by'ensi n'akwasa ensonyi ebyeyita eby'amaanyi. N'akwasa ensonyi ebyeyita eby'amaanyi. So ono w'omukkiriza obulamu bwo bugenda kyuka. Ono w'omukkiriza obulamu bwo bugenda kyuka. Ye Mukama taliko terms and conditions. Oba wasoma oba tewasoma taliiko ebyo. Tabuuza buwanvu bwo. Tagamba nti nze okulokola ndokola banene. Tagamba nti nze okuyamba nyamba oba bampi bokka. Agamba ffenna erinnya ly'eddala nze lye namwetuumira ye mwami mwenna mugye. Ayita ffenna okutuwa ebirungi bye, ayita ffenna okutugwanyiza obulungi. Obulungi bwe tebusosola. Peetero yakyogera mu bikola by'abatume essula ya 10. N'agamba nti ntegedde nti ddala Katonda tasosola mu mawanga. Ntegedde nti Katonda tasosola bantu. Ntegedde tewali badde nze I was not qualified. Bangi bantunuulira abagulizi b'enjiri bajja ne baŋŋamba naye ggwe tulindira tulabe eddala kikida ky'otusingako ekyenjawulo. Ne mbagamba munnange siina naye niko kisa kya Mukama. I'm serving by grace. Sinza amanyi ennyo okubuulira enjiri, sinza amanyi ennyo n'ebitabo byange si bye biri awo by'amanyi ennyo nti amwe doctorate have PhD. By the moment we nakkiriza Kristo okuwumulokosa obulamu bwange, ye musomesa akwata ku bayizi ne batagwa, yampa kye bayita PhD. Nga PhD si ya bitabo wabula PhD mu nsi ey'omwoyo, nga I can pull heaven down, nga nsobola okusaba eggulu n'erikka, nga nsobola okwegayirira n'okumukoowoola. Njagala naye weezuule ki ky'oli. You are a princess, oli mumbejja, oli mulangira. Y'ensonga lwaki Mukama ayagala mu byonna. Bayibuli egamba nti buli muntu ali ku nsi yamuteekerateekera ekifo kye mu ggulu. Akyogera mu Yokaana essula 14 n'agamba nti laba ŋŋenda era ennaku tezaayitawo. Yesu Kristo yamala ku nsi ebbanga ttono naye byonna yabimanya, byonna yabitegeera n'amanya emitima gy'abantu. Y'ensonga lwaki abeerawo tuyamba. Kyova Bayibuli eyogera mu Zabbuli essula ya 18 18 onyola 8 n'olw'omwenda 18 onyola 8 n'olw'omwenda. Kandi tusomere
abagendo abamafuta mugenda gasanga wano mukama abampeera omukisa nagasabidde ddala bweteeka amafuta ku bwenyi ogenda okole. Don't worry about any challenges ogenda sanga mukama agenda zikuwanguliza. Katonda teri kipya, teri muntu gw'atamanyi mutima, amanyi buli empisa n'agayisa ag'okunsi. Amanyi nze don't worry about my enemies. Wensikiriza mukama saagala kumanya bye batanjagala, bwe mmanya njagala saagala kuwulira muntu oba kigambo kiva mukama kwoyo atanjagala. But the moment infunye ekyo omutima kyekwagala, buli mutima gwonna ogw'omuntu guyayanirwa kye bayita okwagalibwa. Buli mutima gwonna ogw'omuntu, everyone deserves to, buli muntu yenna asaanira ekigambo kye bayita okwagala oba okwagalibwa. Teri muntu atayagala mwagala. Kyova abasinga ebingi bakola ebintu ebyali badde bitasaana to attract oba bafune okwagala ne bakomekereza nga basinga beeyambudde bute, abasinga omukazi n'omusanga mazima ng'ayambadde akagoye, oyo nno omuvangako ng'ayambadde akagoye oba nkyogere nti manye ebigambo ebimu bizibu munanjogeza agagamba aganene ne mugamba naye musumba buli wali ayogera agagamba agazito, naye bino mbyogera kuba wano tewali mwana muto balwanira kye bayita okwagalibwa. Abo baba balina enkalamata ng'okwagala kw'omuntu omu tekusobola mukkusa. Era nsaasira abasajja abagulana ku bakazi bwe batyo, abo mbasaasira mu byonna. Focus on God. Okwagala mukama kwalina gy'oli akwogerako mu Yeremiya 3:3 onyirwa kusatu ya Jeremiah 31 verse 3 agamba nti yatwagala n'okwagala okutaliggwaawo, an everlasting love, okwagala okutamanyi season. Ensi yonna ne weekukyawa. Yakola statement mu Zabbuli eky'enamwezi, njagala buli wembeerawo Zabbuli eyo njimba ku mutima eri gwafuuka oluyimba gyendi. Yagamba nti obukumi n'akakumi binaakuŋŋaŋŋananga gy'oli okulwana naawe, naye tewabenga yadde ekinaakutuukangako, tewabe yadde kabi. Obukumi n'akakumi ategeeza your enemies balibeera bangi abakukyawa, naye yadde gye banakoma okukukyawa. Mukama akimpadde eri gwe omuntu ng'owulira ensi tekwagala, manya nti waliwo akutegekedde okwagala ye Kristo, kubanga ku lulwo for the sake of your life, ku lw'obulamu bwo gwe yatiirisa omusaayi, yatiirisa. Teri kintu ky'ogenda tuukako nga tulwanyisiddwa. Era nsiba nkyogera nti omuntu yenna w'osanga entalo, it's an indication you are going somewhere. Omuntu yenna wakolanga ekintu ne wataba muntu agolokoka kulwanyisa, fuba nnyo okole ekintu. Oba kyogere ntya, omuntu omu yagamba nti kola nnyo otuuke okuba ng'erinnya lyo balikayanira like nga as autograph. Omuntu nagamba nsayiningirakuwa nsayiningirakuwa, naye nga womanyi the higher you go oba wala gy'ogenda ne challenges okuma okusanga ennene, naye buli w'osanga challenges ye indication nti oyina w'otuuse. Kkiriza Kristo, onukkiriza ogenda kuwangula challenges, kubanga obulamu ne challenges tebyawukana. Obulamu bulina okubaamu amaziga, era senga si maziga obulamu tebwali nnyumye. Obulamu tebwali lumye, ate twalibadde tusanyukira ki? Walibadde ng'essanyu nga terigasa, naye you value essanyu olw'ensonga nti womala emyaka n'emyaka ng'okaaba, olunaku olumu lw'ofunye ku ssanyu. Ekyama ekiri emabega olunaku lwe bayita Christmas Day si kirala nti lwe lunaku ensi lw'esa negamba ye public holiday yasooka ne bagamba nti we have rested, leero kusanyuka busanyusi. Era gaba mawulire nnyo omuntu wagamba nti bannaye nze sireerabira Christmas, nafiirwa maama wange. Olabira ddala nga kyamukasuka wala naye newankubadde yafiirwa maama we n'omubuuza mwamuziika ddi, nga ntwamala kulya Christmas. Twamala kulya Christmas, lunaku lwa ssanyu luluyindirirwa okuvannyuma lw'ennaku nga 3 like 300 days ng'ensi waiting for only one day okulukuza. Naye ffe abakkiriza Kristo we value each and every day. Tuvaluinga buli lunaku lwe tukeesa luba Christmas, buli lunaku lwe tugolokoka tulitwala nti lwa muwendo. Tumala kulokoka, nze namala kulokoka netegeera nti buli lunaku n'essaawa gy'okeesezza
eba ya mugaso. Buli kadde konna k'okuba emabega okayitamu n'amaanyi ga Mukama. Buli kadde konna k'okuba emabega kino kakigambe tuyinza okuba tuli mu ssaawa emu oba nga sigenderera mu bbiri naye nga luwa batasobodde giyingira ng'abadde talina wamuluma. Abantu amba bw'omugamba nti gundi yafa akubuulizaawo yafa ki? Si buli afa nti azini abadde mulwadde, bangi bafa naye nga si lwa bulwadde. Bangi bafa naye nga si lwa bulwadde. Entuuko yo kasita etuuka osobola n'okuba ng'oli wano ng'oyimiridde n'onogokeeri. Osobola okuba ng'oli wano obadde oyimiridde n'onogoka bunogosi. Osobola okuba ng'obadde wano oyimiridde ekintu okuva ewatali from nowhere ne kikuba mu ggwe. Naye mu byonna w'osabika n'olwapinga obulamu bwo mu Kristo. Bayibuli egamba nti tewaabenga kabi konna akanaakutuukako fe okufa. Yagamba yakola statement mu Matayo essula ya 10 ng'agamba abayigiriza be wakati nga batume. N'abagamba nti naye mbagamba bino ebigambo, temutyanga oyo azikiriza omubiri naye nga tasobola zikiriza mwoyo, naye mutyenga oli azikiriza omwoyo n'omubiri mugende. Mutyenga oyo so mu byonna akkiriza obulamu obwe Mukama afuuka entiisa yo ky'oli otuuse ekigambo kye bayita okutya okitunuulize Katonda. Omuntu gw'otya gundi gwe oba otya okukola ekintu ekimunyiiza oba tuyagala kujjawo onkolagana n'oba n'entiisa eri omuzadde. Omuzadde ye Katonda asooka ow'oku nsi. Then entiisa yo gikubisemu ya Katonda erina kubeera so double. N'otya Katonda double. When it comes for loving, abantu baagale naye Katonda mwagale nnyo. Abantu baagale. You don't have to hate. N'abatakwagala gwe you just love. Kubanga teeka. Teeka. Omuntu yenna alina obukyali musango. Kyalibadde kirungi senga buli bannaffe bafuna ebirungi twali basanyukiddeko. Kubanga tewali kirungi kituukibwako nga ffe abakyewadde. Abalina Katonda y'abawadde. Bwe gy'okuma okulaba eri okutunuliza eriiso ebbi eri munne ekirungi ky'alina. Gundi gw'oba onenya Katonda akimuwadde. So buli muntu yenna wali yagadde Katonda kubanga ye mugabi wa byonna. The provider of all, Jehovah Jireh, the Lord our provider. Wakuweera ddala talimba. Bayibuli egamba si mwana wa muntu okulimba. Kankusomera story abantu abasooka, abaana ababiri abasooka, naye omu yawulira obujja ku munne. Abaana abo bali mu lubereberye essuula. Bayibuli yange yonna eweddeyo. Abaana abali mu lubereberye essuula olubereberye essuula ey'okuna ndowooza kantandike ku nnyo ey'osooka. Bayibuli egamba kansome nga Bayibuli eno yakivuunula. Omanyi enzivuunula nnyingi eza Bayibuli asibannaawo era kino nkiyisaawo nga si campaigningira naye nga yisaawo nga akalango. Banaye mugule Bayibuli. Bayibuli ezirimu amazima zigenda ziggwaayo. Oba nkiddemu ngambye mugule Bayibuli. Olituuka ekiseera okunyonya Bayibuli eyogera ekituufu nga tokiraba. So ndi mu lubereberye essuula esooka. Olubereberye Genesis chapter 4 from verse 1 agambye nti Adamu ne yeegatta ne mukazi we Kaawa n'aba olubuto n'azaala Kayini. N'ayogera nti mpeereddwa omusajja. Kayini kitegeeza nti omusajja. N'ayogera nti mpeereddwa omusajja. N'azaala Aberi n'aba omulonzi w'endiga naye Kayini n'abeera omulaalo oba Kayini n'abeera mulimi. Imagine omu ekyabaawula omu yafokasinga ku Katonda yali musumba. Buli oli ekigambo kyonna nti ono musumba. The other name is a shepherd. Omu n'abeera ng'aweereza mu maaso ga Mukama. Then omulala n'asalawo okulima ebyensi. To focus on world. Omulala n'asalawo okulima ebyensi. Naye Bayibuli egambye etya? Bayibuli yange bannange. Mukama ajja kukola ebyekisa ajja nfuna endala. Bayibuli egambye nti ne bakungulanga ebiweebwayo oba ne baleeta ebiweebwayo eri Katonda. Aberi naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye. N'aleeta abaana ku b'endiga ze ababereberye. N'azitta n'awaayo mu bitundu ebyazo ebisinga obusafa. Mukama n'asiima Aberi kyawaddeyo naye Mukama n'atasiima Kayini kyawaddeyo. Kayini n'asunguwalira nnyo muganda we
n'atunuulira bubi. Mukama n'amugamba nti kiki ekikusunguwaza era kiki ekikutunuza obubi bw'otyo? Senga okoze ekirungi tewandisiimiddwa, kubanga okoze obubi, ekibi kiri ku luuyi lwo, ky'oyagala era kyagala okukufuga, naye gwe oteekwa okukiwangula. Naye omusajja ono olwamugamba bino ebigambo, Kayini teyawulira ekibi kyali kyasensedde dda mu mutima gwe olw'erisa ebbi. So bintu byonna, teri kintu kyonna kyolaba kasita olokoka ogenda kubeera contented, ogambe nti teri muntu yenna kyonna, buli muntu yenna kyonna kyali nsobola okiba. Togenda kuwulira buti eri banno olw'ensonga ogenda kubanga omanyi nti oyo gwokkiriza, oyo gwosaze okuwa obulamu yagaba bonna abalina yabawa. Abatalina ku bubwe ye baba tebalina, kubanga Bayibuli egamba nti omubi anaakuŋŋaanyanga entuumu naye Katonda naawe oyo amusanyusizza. Omubi anaakuŋŋaanyanga entuumu, Katonda naawe oyo amusanyusizza. So bw'onoosanyusa Katonda, waliwo byagenda okukolera nga gwe tobisabye, waliwo byagenda okuwa nga tonnaba nabbinyega. Kyoba tulina akayimba ffe ke tutera okuyimba, waliwo Mukama byankolera nga simaze nakusaba, Yesu byankolera. Ti waliwo Mukama byankolera nga simaze nakutoba. Agenda kukolera nga tomaze nabbimusaba, olw'ensonga ye mugabi, gwe wakkiriza mugabi. Omuntu omugabi akuwa n'akuweera ddala, Omuntu omugabi gy'okoma omugamba bannaye weebale, ate ekyo kyekibatta. Gy'okoma omwebaza, kyova abaganda bagamba nti weebale amala ebintu ku muntu. Gy'okoma omwebaza noga weebale. Nekyabadde nakyo kyabadde asigaze ekito n'agamba nti kwata. So ye Katonda ataggwako bintu, mukkirize leero abeera omulokozi obulamu bwo. You are not going to lack anything. Toyina kintu ky'ogenda kubulwa, but the moment w'okkiriza ono omugabi agaba eri byonna. Teri muntu azaalibwa na nnyumba, teri muntu azaalibwa na mamotoka, teri. Bible egamba we all have equal opportunities. Nasoma ekyawandiikibwa ekyo kiri mu buulizi. Ffenna tulina akadde keekamu, omugagga n'omwavu. We have 24 hours. Ye Katonda wabaye Katonda agaba bonna, asobola okyusa erinnya lye. Ate Bible egamba fokasi ye muli kwabo abatalina yadde akantu. Yajja abeere obugagga eri ffe abatalina, abali batasuubira nti tusobola okuba an issue oba okuba ensonga yonna bulamu. Yajja abeere omugagga. Nasoma ekyawandiikibwa ekyo nakibasomeddeko nejjo, Bakolisi ekisooka essula ya 8, 1 Corinthians. Abakolisi ekisooka essula ya 8 onyirwa mweka. Bakolisi ekisooka kandabe. Abakolisi ekyokubiri, 2 Corinthians essula ya 8. Ononsonyiwa. Kiri Bakolisi ekyokubiri essula ya 8 onyirwa 9. Wagamba nti kubanga mumanyi ekisa kya Mukama, kubanga mumanyi ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, nti bwe yali omugagga naye n'afuuka omwavu ku lwaffe, obwavu bwe bulyoke bubagaggawaze eri buli muntu atalina. We are rich, we have abundant life in Jesus Christ. Ng'okkiriza leero obulamu n'obumuwa, teri bugagga businga ekyo. Obugagga kye bayita obugagga, it's not about money. Kye bayita obugagga when you have kasitola ng'olina obulamu, when you have life you have everything you want. Kasitola ng'olina obulamu, you don't need anything to enjoy life. When you have life you can enjoy anything you want. Tolina kye weetaaga okunyumirwa obulamu. Kasitola n'obulamu osobola okunyumirwa buli kyonna kye weetaaga. Omugagga newankubadde alina ssente mmeka ngali mu ntaana, he cannot enjoy anything. Tayiri kyekyasobola kunyumirwa olw'ensonga nti yagenze. Eyo nno gye bagenda munnange naffe munnange tetusobola kwogerayo bingi nnyo, n'ebino ebyokunsi bye tusobola bagamba nti essanyu liri ku nsi. Essanyu eddala erigenda okusingako wano essanyu eriri mu ggulu. Waba Katonda yatonda ensi n'abega ku bulungi bwe n'abussaako a portion, yabegako bubesi just ku bulungi bwe n'abussa. Bible egamba nti n'atonda ensi n'ateekamu buli kintu ekirungi. Naye ate eri gyali gye bisibuka, otenda bimuli byansi birungi, ate olwo gwe ebimuli ebiri mu ggulu. Otenda zaabu wansi bugagga, ate olwo zaabu ali mu ggulu. Ate olwo luli kabikola gy'atuula.
ye katonda w'obulungi, the God of goodness. Omuzungu yajja obujja esooka n'abeera God, the God who is good and he is good all the time. Yajja obujji fere tumuyita katonda atonda ebitabaddeeyo. Ye katonda atonda, waba ye katonda atonda buli kintu kyonna ekirungi kiri in his presence. Tonyonya ssanyu lyo ng'olinyonyeza mu bantu, nyonyeza nnyo ng'onyeza mu Katonda, kubanga busobola okutya gw'obadde osuubira nti okusanyusa buli kanaku n'atasobola kubaawo. Oba ntidde lwenyiri lwina balijja lukusomera oli mu Zabbuli 10:18 Mukama era azzeemu n'alumpa. Zabbuli 10:18 ndabadde ndusoma wano naye nga nammwe mazima mugaba musumba amafuta eno naye ka mbasomera olunyiri olwo. Ye basome Mukama. Zabbuli 10 nammeka onyiri wange weeyayo. Mukama atukoze obulungi atukoze obulungi obutali butono, atukoze obulungi obutali butono. Salo wali mulamu obukwase ye byonna bigenda kukyuka. Nawe ogambe waliwo Mukama byampoleranga si akuwa omukisa n'ogamba bannaye Mukama nnaaze eki agabira in abundance n'ogamba bannaye yenze nayitawa. Katonda wakuwa omukisa akuwa n'ogenda oyita, akuwa omukisa n'akuwa n'ogenda oyita. So kkiriza ono abeere omulokozi obulamu bwo. Tosalawo obuntu byonna obwesigwe bwo obuteeka baana b'abantu, kubanga abaana b'abantu bayiwa, kubanga abaana b'abantu bayiwa era baleka, naye Katonda tagenda kuyiwa. Senga omukkiriza olwaleero obulamu bwo bugenda kukyuka. Senga omukkiriza olwaleero buli kimu mu bulamu bwo kigenda kukyuka, si ku lwa bubi wabula ku lwa bulungi nga gy'oli. Onyolo lubadde lugamba nti teweesiganga balangira era teweesiganga muntu yenna, kubanga bonna gwe mukka obukka ogubeerawo ne guvaawo. Naye weesigenga Katonda oyo atavaawo emirembe n'emirembe. Weesige Katonda oyo atavaawo emirembe n'emirembe. Salawo obulamu bwo bwekyesiriza oyo, ojje omutima gwo eri abaana b'abantu ogukwase Katonda, n'obulamu bwo bugenda kutereera. Buli kimu ku bulamu bwo kigenda kukyuka, buli kimu ku bulamu bwo kigenda kukola ku lwa bulungi gy'oli so si lwa bubi. Obulamu bwo kasenga on'obutunuulizi ono n'abeera omulokozi w'obulamu bwo. Njagala okola omuntu agamba nti musumba njagala kwatula bulokozi, ensi ekuwadde ekimala, naye ndi wano okugamba nti ye Katonda agenda okyusa buli maziga gonna buli ziga. Bayibuli egamba nti akuŋŋaanya amaziga gaffe mu kasumbi, akuŋŋaanya amaziga gaffe mu kasumbi. So salawo obulamu obuŋoono abeera omulokozi w'obulamu bwo. Salawo obulamu obuŋoono abeera omulokozi w'obulamu bwo. Onagenda kubanga wakatemya eriiso nga Mukama nawe akuviirayo. Yebale onyiriri mu Zabbuli 10:46 bannaye onyiri lwakusatu. Bayibuli egamba teweesiganga balangira newankubadde omwana w'omuntu omutali buyambi bwonna. Weŋŋamba oba nkiddemu kireka oba nkyogedde mu Lukyayina tokitegedde, kale kankiddemu. Temwesiganga balangira, baba n'obuyinza nga si bugabe wabula nga they have tebayita birthright. They can edda abalangira bedda baali gundi gwe mazima baali tebayimikamu nga wagamba nti fa abamba wabakutirawo. Agambye teweesiganga balangira newankubadde omwana w'omuntu omutali buyambi, omukka bwe gumuvaamu n'adda mu ttaka lye, ku lunaku olwo enteekateeka ze zonna zifa. Teweesiga ne gavumenti nababuuza definition of government, nababuuza n'abaana ne bakinziramu, naye abaana atijjukira what is government. Ebitabo kati abaana basinga ebbanga lye bamaze ebbanga tebasoma, ate ogwo omusango nno ne mu Sunday school tebakyagenda. Y'ensonga lwaki mulabo kiri ku baana abawala osanga kaana nga kamyezi myaka 11 nawe nga katise olubuto kagenda zaala nga kaliweka myaka 12 tebagendanga myaka 2 tebagenda mu Sunday school mu maaso ga Mukama. So wano is a calling n'okusaba Mukama akole ebyekisa akwate ku bakulembeze baffe bafune muri sympathy ey'okulowooza nti Katonda ng'ebintu byonna nga bigaanye
sente ziganda nowakweka mu nyumba okufa kukutuukako. Ansa si kwekweka, ansa genda mu maaso ga Mukama. Ansa ebizibu tebitegeeza to run away from God. Ebizibu bitegeeza to get close to the God of eri Katonda asobola okuyamba. Eri Katonda ekizibu ekiri ku bantu baffe luwoyogera ensonga yonna bakitunuliza byabufuzi. Ebintu byonna babifula byabufuzi. Naye nga ekituufu kiri nti ebizibu bitegeeza to get close to God. So seewuunya bwe ndabanga eggwanga likkaajana asipa nawuba kino kankigambe bagambye nti abaana emitwalo 29 mu Uganda, abaana abawala emitwalo 29 bagambye babukadde naye babadde mitwalo 29 bali mbuto. Bali tebereza Uganda eyenca omwana agenda ebizibu bigenda mukeera. Ebizibu bikeera omwana agenda okweza emyaka 3 ng'alinga jjajja. Ng'alinga jjajja olw'ensonga nti embeera y'obuvunaanyizibwa agitandikidde ku mbeera nga nd'obongo tebulina bakulowooza nti ofuna ekikumi olina kitereka. Nga tebulina oba nkyogere ntya oba nkinyumye etya nti atandise embeera y'okuba nti alina obuvunaanyizibwa at early stage. At early stage olaba gwe omusajja gwazalira ku myaka 4 n'ozaala abaana babiri ne bakkanula eriiso bwoti. Ne bakkanula eriiso bwoti nga walufuula luyimba anti abaana naye ate katanga ono azaalidde ku myaka 13. According to research nze sisobola kwogera kintu bakebedde ekitongole naye bakoze statement kaneme kubeera distracted nga abaana 29,000 abaana emitwalo 29 290,000 abaana emitwalo 29 nga bali mbuto abawala. Ate abalabye ku mawulire ag'ejjo Butabika naye yavudde negamba nti abalwadde b'emitwe abalalu b'emitwe bajjudde bwe bati buli ddwaliro lijjuza siri abalalu siri abalamu. Tebereza eddwaliro ery'abalulu ekiriyo fumba mukutu ery'abalamu ekiriyo kifumba mukutu. Imagine kitegeeza nti tulina kweggulira Mukama tetulina kweggalira mu Mukama. Oba nkyogere ntya Bayibuli eyogera nasoma olunyi oluli mu Ebbulaaniya ng'egamba temulekangayo kuŋŋaana ng'abamawanga tebakola. Temulekangayo ekyamu ku kintu ekyanyiizanga Katonda mu mirembe giri egy'olubereberye. Abaana be baavanga mu maaso ge n'agamba nti temuvudde mu maaso gange mbawaddeyo mugenda kulaba akabi endwadde zinaabajjiranga munawa maata ng'emisana ng'ettuntu omanyi kye bayita okuwa maata ng'emisana abantu we balabira g'olinga posi babiyita bakyalina ebigundi ebitalaba kiro byo biraba kiro tebiraba misana ebinyira biwuggulu binyira munabanga ebiwuggulu. You will look for happiness temugenda ligiraba. Munaba ne sente naye sente tezigenda bayamba. Agamba munaalyanga naye temujja kukutanga olw'ensonga ya run away from me, from my presence. Nina akayimba kentera okwagala kagamba your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Enjiri mbadde ntuuse ne wano awulidde ebyo si bigambo byange bigambo byani kale kakyogere nga kyogera ebyo mumuwulidde wangi muwulidde bigambo bya Mukama. So ayagala okwatula obulokozi agamba nti nsaze okugulira Katonda omutima. Let me look for this song. Your presence is heaven. Yeah. It's exactly. Resurrection power on the inside of you. You gotta. Ndogamba nti muyiye mulimu amaanyi agazuukusa. Buli moment obeera close. Lazaro. Yesu yali ng'ali wala ne Lazaro yali mufu. Yesu olwatuuka Lazaro bwe yali afudde abantu bamagamba mu nnaku 3 ne Bayibuli egamba for 4 days nnaku 4. Lazaro Yesu n'agamba nti oyo tafudde
era Kristo yagenda okuva ewali Laazaalo nga Laazaalo mulamu ng'amoga. Kitegeeza nti wabeera waliwo omulamu, wabeera waliwo essanyu, wabeera waliwo essuubi, waba yekagaba bulamu. Ng'Omuchina we yatonda emmotoka oba ng'abasajja abazungu abo, mwana wattu nawe obwongo obulina. Abe bamaaki bagamba nti ffe tetukozesa bwongo bwaffe abaddugavu, naye ng'olina amagezi gonna. Ate ffe abaddugavu tulina amagezi nannyo okukira abalala. Tusa tukozesa obwongo bwaffe n'amagezi gaffe n'entiisa yaffe. Ffe tutye Mukama, twesige Katonda, essuubi lyaffe tulize mu Katonda. Tugambe nti omukono gw'abasawo yadde weeguli, naye omukono gwa Mukama gwe gugaba okulamu, gwe gugaba okuwona. It's not about oba si ddagala, wabula eddagala ligenda okuwonya Mukama amala kuwonya. Si okuwonyesebwa kuva eri ye. Waba ayogera n'agamba statement nti bw'atakuuma, kitegeeza nti n'abateteekanya okuuma obulamu oba babukuumira mu malwaliro, bakuumira bwereere. Wakuuma akuumira ddala indiidi. Matchless love, okwagala okutaliiko maaki. Okwagala tekulina kwekufaananyirizibwa, kuli matchless. Teri kintu mu nsi kikusa, sente tezikusa, naye is our total satisfaction. Ye kwekukusibwawo kwaffe, era wabaawo. His presence is heaven. Wabeerawo eggulu lyeribaawo, mu ggulu teri kufa. Yensonga lwaki Laazaalo Kristo yamusembera yawona. That was the reason behind. Tolensonga nti Katonda yasembera eyali mubiri ng'ayitibwa Kristo. Ensi mwana wattu yagimala ku myaka 3, naye omuntu omu yagambye nti yagenda agikubira mpi ku bisaala. Ensi yagenda agikubira mpi ku bisaala. Nagamba naye mu nsi mujjudde. Myaka 3 yamala ku nsi. Wobuuza Yesu akunnyonnyole kiki bayita ensi. Ku myaka aga gasajja gamukuba. Abamu bagamba nti bwe butuuka kwa Esther, as in during as in that day of the resurrection, ye bayita Esther, abantu bagamba nti Yesu agenda kukomawo emigo gye bamukuba mingi. Yakola statement eyo indeed mu Yokaana essula ya 16 Munyirwa 3:3 n'agamba mu nsi mujjudde nnaku. Mu nsi mujjudde nnaku. Myaka 33 gye yamala ku nsi. Kankuyambeko taata, kankuyambeko ogani. Okay. Inti. His presence is heaven. Wabaawo eggulu libaawo. Nga kabaka kino kankigambe in simple way. Nga bw'olaba kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi, Mukama n'amukuumye, amuwangaazizza. Mukama akumukisa. Amuwangaazizza. Naye kabaka wonna w'abeera, kabaka wonna w'abeera, obwakabaka y'obubeera. Kabaka wonna w'abeera, bagamba nti kabaka agenzeewa Mulemeezi, obwakabaka bubeera awo. Oba nti ogende ntya, obwakabaka bulamba bubeera awo. So ne kabaka waffe, Katonda waffe, kabaka w'abakabaka, atuuza bakabaka ku Namulundo, w'abeera eggulu we libeera. Agenda okwatula obulokozi. Mukama atuwadde omukisa. Kabaka okolera ekisa eri obulamu bwange. Onyweze okolera ekisa eri obulamu bwange. Onyongera amaanyi. Wonna Mukama mwembadde nga ninnemererwa olwa takisi zennyene z'oŋŋamba okukola ngezi Mukama zirimu n'okuwaayo obulamu nga seebase eri Mukama emirimu gy'abaana bo Mukama ssebo gitambule. Nsabye ompa amaanyi
nsabye ompanguze entalo agenda okwatula obulokozi omugole wa Kristo agenda okusanyusa eggulu olwaleero leka abeere ggwe kubanga Bayibuli egamba nti omuntu omu weyenenya ebibi bye ebambaga mu ggulu. Kale omukono gwo gwa leero gwagenda okwatula obulokozi. Mukama embaga yatesiteesedde embaga agenda okwatula obulokozi. Mukama atukoze bulungi. It has been a long day service. Mukama yagitandise bulungi. Ekitibwa n'ettono tuyimuddiza. Mugende mulabe omukisa, mugende mulabe omukisa. Enjuzi zammwe zeggule ezibadde zaggala. Enjuzi zammwe zeggule zonna ezibadde zakulozingibwa. May God open doors for you. Kubanga agamba nti ebisumuluzo byaffe abiteekera ku bibigabega byaffe. Isaaya 22:22 n'agamba tunaggulangawo ne watabaggalawo era tunaggalangawo ne wataba n'omu aggulawo. Mugende mubeere ebisumuluzo ebiggula buli embeera yonna ebadde yagaana. Bannange mbasabidde omukisa, mbasabidde omukisa mummwe. Katonda ne wanaakola like 50% oba naye njagala 100% mummwe Katonda agenda abakolere. Nkuyanja n'enkuyanja bangi bayingidde ekibuga naye bangi bayingidde n'ensiba, bangi bayingidde nga bakkiriza ebintu ebitali, naye gwe ayingidde n'okukkiriza n'ogamba nti senga Mukama ampayo leero 50. Ebyo bisalasala toddamu bisaba. Gamba God give me or provide me according to all your riches, according okusinziira ku bugagga bwo. Nze sikyagala Mukama limitation. We musaba ssente mugamba Mukama ampa seed. Sikyagala Mukama senga leero bannange ampayo omutwalo. Mugamba Mukama mpa according to your riches. Bayibuli egamba nti oyo Katonda ayinza okukola ennyo okukira. Lwaki siri kusoma Bagalatiya. Galatians, the book of Galatians. Where are you? Bagalatiya tebaali basajja bamu naye Pawulo yabakuba enjiri n'agamba mmwe Bagalatiya mmwe balina okukkiriza, baali balokose. Bano abasajja Bagalatiya baali balokole n'abagamba na Bagalatiya mwani yabaloga okuva mu kukkiriza ke mwalina ne muddirira naye nnamu akanyeri kensinga okwagala nga Pawulo agamba Bagalatiya Katonda oyo asobola okukola okutira okusaba kwaffe abakolerenga amafuta g'amawe. Where are you, my verse? Monday morning. I need his presence Tuesday on the 75-85 freeway. God responds and says, I'm a person, go with me. My prayer this morning is that God, that your presence so consume us, that we walk in it daily. Not just on Sunday, not just enough to get things. Ephesians chapter 3 verse 22. Ephesians agambye nti akanyiri ako kalimu Efeso essula yakusatu lugamba onyirwa 14 nti kyeva nfukamira kitaffe abasinga mu ndaba. Sisobola bagamba ku taxi Mukama olusiza mpisaamu okubasaba naye kiri mulimu n'okuwaayo obulamu to lose life n'okutta feelings zonna ez'omubiri. Mwe mulaba omukisa agambe kyenva nfukamira kitaffe buli kika eky'omu ggulu n'ekyoku nsi kwe kijja erinnya abawe mmwe ng'obugagga bw'ekitiibwa kye bwe buli okunywezebwa n'amaanyi ag'omwoyo mu muntu ow'omunda Kristo atulenga mu mitima gyammwe olw'okukkiriza mubeerenga n'emmizi munywezebwenga mu kwagala. Buli kika kyonna ekitonde kwe kijja erinnya abawe mmwe ng'obugagga bw'ekisa kye bwe kiri obuli mu Kristo. Mugende mukole munoge munoze ensimbi ng'abazinuga ku muti. Mugende temubulwanga emikono gyammwe tekibulwanga. Muddeyo n'obufeere waka batendereze erinnya lya Mukama obagambe nti bannange Mukama byankoze. Temuzzangayo maziga waka. We muyengeranga ekibuga temutwalanga amaziga ewaka. We muyengeranga ekibuga temubulwanga. Nsabidde ebigere byammwe Mukama akole ebyekisa gye muli. Ayagala okwekoka ddamu bino ebigambo gamba nti Yesu nga wonooyogera omuntu wo sweet ati wo nawe gamba nti Yesu. Abakyala bamanyi okwogera
I twist njatula nga siwaliziddwa nga sisindikiriziddwa obeera omulokozi obulamu bwange kukwasiza buli bunafu bwange. Abasinga kumwe muli banafu mu bya sikaati. Olaba omukazi nga buli gwolaba ayambadde sikaati oyagala mwebakako webasi ne bateeka ekitooke ne bakiteekako sikaati obulo kyebakako ne baddira embwa bannange ne bajambaza sikaati olw'obwensi bw'olina obulo okubwebakako. Naye ga Mukama nti obunafu bwange bwonna bwe mbadde nnina nze ng'omuntu Mukama mbukwasiza. Ndi munafu mu byensimbi, njagala okuba n'ensimbi nga neweziba nga si zange nzaagala mu nsawo zange. Ngenda nendaba sente za Mukama wange nenkemibwa neŋŋamba nti waki sijja akafazaali eky'ekkumi. Naye olwaleero ndokose, njatudde olwaleero nti ndi mulokole ndokose, sigenda kuddamu kwegomba bitali byange wabula okwegomba kange nkuwaddeyo eri ggwe kwesobera omulokozi obulamu bwange nkukwasiza byonna ebyange. Mukama onkubeko buli nfuufu zonna, onsitule okuva ku lubongo onje Mukama ssebo taata wonna mu nfuufu ontuuze n'abalangira b'abantu bo. Erinnya lyange olijje gye badde balisibira, oliwandiike mu kitabo ky'abagagga b'e disitulikiti y'ewaffe, oliwandiike Mukama mbeere bendera, ompe omukisa ogutaliiko boundary nga gukulosinga ne kamisi zonna eza mu Uganda. Beera omukisa Mukama okuva mu all countries and all countries of the world, mu nsi zonna ndabe ekisa kyo Mukama mu nsi eno ey'abalamu. Onsese nzenna abadde anyiikadde njatula nti ndokose, ndokokedde ddala. Nkusabira gwe alokose Mukama akole ebyekisa gy'oli, nkusabidde Mukama akole ebyekisa gy'oli. Ekigambo ekyo kinene, Mukama akole ebyekisa gy'oli. Wobadde tusobola Mukama yakusobozeseewo, akole bulungi Kristo. Olunaku officially nduguddewo, mugende mukole. Abadde batana batunda omukisa ngusumuludde. Nothing in this world